Lero bukyanga mu nnyuma ntuuse n'obubaka bubuno okuva e Masaka. Mulindwa vumbi k'ensonze mujja kufuna bingi mumpe n'ebirabo. N'ab'ekitemi gye nvudde babatumidde nnyo n'okulama balamye. Okuggyako abamu abatanjagala abone mu nju ya ssebo mbamanya ab'obulabe. Gwe buli kamu ne beesonsa ndowooza najja mbwenda okunzibya n'amawolu. Nange nkyebuuza mu mutima nyabo ye yandikindaze naye yanneekweka. Kyokka bo tibankooya okuggyako ate mmwe abampa akanwe ka muwogo. Kubanga bwe nnyimba ne mumpagira ng'obwana bwange mukene bunaamufuna. Kati amatugo n'omutima bimpe nkuwa eddagala lyange n'ekikolo. Gwalina obuzibu mu dduniya nga watambulako n'obulwa banaakuwonya. Oba walemwa lwa nsimbi nsaba oyogere Jofule tiweekweka. Nvemu okuzanyisa obulamu ketwafunye omutaasa yangu atera akuwonye. Oli mulwadde wa nsimbu bino oluzaalo lwa bulagiro otera omulabe. Anoonya obufumbo bweyagaza ne basiringi zabula tiweekweka. Ebya musajja wange yankoliga bamanyi ga kisajja gabula tiweekyawa. Anoonya okutereeza lubaale amayembe n'abalongo oli mu ansa. Mwatu yakola n'akazigo kavumula olumu n'olusolo n'embalabe. Mbalusa zezinyoola oyo kandida n'emitima egyewuuba. Leero sukaali ne pulesa avumula ebyo n'amagulu n'awanika. Nakino nno njagala nkikuwe yakulira abasawo ab'ekinnansi mu ggwanga. Alina n'abawi b'amagezi mu kabinenti abamusaba mbakuwe. Male beekwasa ekyeyapasoni obadda mbuuze wali kiyengo. Njagale w'e Busoga ye jjajja w'ekibiina kino eky'abasawo. Kinagoyidiye munneewe jjajja Sserwadda gattako mu Zaŋŋanda. Saawa Kabona jjajja Jjumba yalige wayisaagalwa n'entabaalo. Sina kyokka wulira kyenzudde kati ye bba wassenga kulannama. Ye baaliwo abalungi beepaana mu kyasa ekiriwo tubaagaza balongo. Wamma beeruweero mwatebye jjajja Muwonge gyasimbuka n'alamula. Jjajja Lukanga baŋŋambye n'omukunja Kizito mulyanga balangira. Mama Tendo weekwese nabukeera muwala wassenga kulannama. Kibumbye omugonge sinnakulaba Maguleeti erudda minisita ddala. Obumaguleesi oli mmeeya ne Horamu gy'eggulu bab'ensunze. Minisita Esther Mbayo mwesigwa ng'obi ne Kabona Buyondo. Anywa Lodini oli Masavu Nalongo tusuubira okone Kizunzi. Nammwe ab'ekibuga mwatebye Nalongo Nanyonda abatuusiza obubaka. Mwataba erya Ntonde Kiini Kibito lwana y'eŋŋoma ennene. Kizito Kayiira w'omulaba ye looya w'ekibiina kino eky'obumu. Maama Cecilia weebale anti atuzaalira ssenga kulannama. Namususu Oliver nitwikirize ojjajja Sserunjo Gikapumpu baabali. Kabona Waswa ew'emukono Maama Nakayaga ndabira Katomedi. Logomyalo Jasiwe Ejjinja Mutonotto Musako Kabona Mayanja. Mu kuyimba ono yajja lwa kitone basajja bakayimba oyite n'emizimu. Yajja Muwonge njogerere oye yatuuza ssenga kulannama. Ewaffe Bukoma Nsimbi Kabona akayiza era yettaala emulisa. Muwulirize tammwe ab'e Masaka Mulangira Mawanda wuyo akutte sitima. Ab'Ekyaggwe baŋŋamba ti jjajja Male yalamula ensonga. Kino nno kigambo ekikulu jjajja Nsubuga ye duleva w'e Katosi. Nakanjako watwekweka nsaba alamula aluŋŋamye ku byasoba. Kati bawamala nkwesunze bwe nnaaba nkulabye tunaawaya. Jjajja Nabatanza Amakula Zaina Nabuza n'omundabiranga. Ab'ewalusi bampabula Kabona Wamala yaliyo mugalula. Maama Maali Nabasanze Saalongo Mbaziira ne Harmony Kezia. Kabona Muwaka Nyanzi Nalongo okulabako e Dubai mwamala. Sekakutaase Palisa n'ebyuma Vaisi nammwe babaŋŋambye. Mwenna bazzukulu ba Wamala
besimenye manya nsaba muninde amadda gange lwenadda nditandika nammwe bakulu netunze nga bwofunye eddagala n'ekikolo eno yendagiriro senga abeera kigo wa bodaboda gwosanga ekajjansi mugambe nti ngenda kigo ate busuubise bobbo yeri olubiri n'essabo lirye matobodde siteho webale bwe ndiba ntuuse ndikuleetera ekirabo neteho pisi teyazaala nanjola wadde nga wafa waleka omukulu omwengenda nnenya nti nesifa njala.